Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, waaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka Wipo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva mu kakiiko aka Galaxy n'obuduumizi bwa Lubowa omanyikiddwa nga the Galactic Federation and the Ashtar Command mu Lunyanyembe, saba tukole ekikoowe ekya omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essaba lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti, Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, mu nsi mwe muwangaalira nga eriŋŋanga ewangibwa ebyo bye mulaba ku mawulire, abaagalwa, omwaliiro gw'okutegeera kwammwe ogw'entegeera ey'ekittavvu gutandika okubeera nga gukyusibwa. Abaagalwa, mu bbanga eryo nga mwe muli ab'akakiiko aka Galaxy mwe tutudde, nga mwe muli aba Alliance abatudde oba eggye ery'ekitangaala eritudde mu mmunyeenye oba sseŋŋendo ez'enjawulo, era nga bangi bamandwa ensomesa nnyingi okuva mu bitonde bino ebiruŋŋamya abaana b'abaana b'abantu okusobola okubeera nga bafuna okwe amakungula mu kweyiwula. Obuduumizi bwa Lubowa obwo obukulibwa Lubowa wamu ne muganda wammwe Sananda oba bangi gwe muyita Yesu mu bw'omuzimu, abaagalwa, bayina bangi be bakolagana nabo mu kakiiko kano. Naye weebuuze mulimu gwabwe kye ki? Kwe kukuuma sseŋŋendo n'okuyambako okuyimusibwa kwa sseŋŋendo n'okuzuukusa amagezi agakyebase. Abaagalwa, wabaddewo empandiiso mu mubiri gwammwe ogw'obwamusoke mu mawanga gwe muwangaalira. Amawanga ge muwangaalira gaazimbibwa mu kugereesa okw'ebintu eby'obulyammere, nga baabateerawo enkola ez'okusoma, kukola, kuva ku mulimu, kukula ne mumala ne mufa. Abaagalwa, enkola eno si ya byanfuna byokka naye nkola etudde mu mubiri gwammwe ogw'obwamusooka oba gwe muyita mental programming. Eyo ey'ebirowoozo eteekako ekkomo abaana b'abantu. Abaagalwa, buli kiseera okubasuubiza ensakiriro ey'okuwummula ng'okaddiye katego akabategebwa, ekyo ne kibaleetera okubeera nga mmwe kennyini mwekaddiya ne mwerwaza era ne mwekomekkereza. Kitegera? Abaagalwa, weebuuze kinaabeera kitya we munaasobola okubeera nga muddamu Okubeera nga mukozesa entegeera yammwe eyannamaddala. Teebereza nga osazeewo okulaba nga ogaana ebyo ebyakuteekerwamu ebyokulowooza nti ogenda kukula omale ofe, otandike okubeera nga wezza obuggya. Mukitegera, ensoma zonna ez'amayengo zitusomesa okubeera nga tubeera abalabe buli kiseera, ne kituwa okubeera nga tufuna ebirowoozo eby'okwezza obuggya, okukkiririza mu kuwona n'okulondawo endya entuufu. Bino byonna bikolwa bya mayengo. Buli kirowoozo ky'oyina kigatta ettaffaali ku birowoozo oba ku mayengo ag'awamu mu nsi yo. Buli w'oteebereza okuwonyezebwa, omwagalwa, otandika okufuna ekittaavu ky'amayengo ge gamu. Buli w'olondawo okusalawo okulekeraawo okulya ennyama, kiba kitegeeza nti owadde ekitiibwa era n'otegeera omwoyo ogutudde mu nsolo eyo. Kiba kitegeeza nti obeera okola ekikolwa eky'okukkaanya mu ntegeera eya waggulu. Buli w'okola ebikolwa ebyo ebitudde mu mayengo, kiba kitegeeza nti obeera okkaanya bumu wamu n'amayengo ag'obutonzi. Abagalwa, ebitanda bino eby'amayengo oba gye muyita nga medbeds, ebiseera ebisinga obungi akakiiko aka Galaxy kazze kabibabuulirako, era nga muno mwe muli tekinologiya owa waggulu agezaako okulaba nga awonya obutaffaali bwammwe okubazza obuggya. Tekinologiya ono tasobola kubeera nga akola nga temwetegese mu ntegeera. Kitegera, entegeera yammwe erina okubeera ng'etegekeddwa. Okulowooza nti mugenda kuweebwa ebitanda bino mugende mubyebakemu bwebasi bibawonye, tebigenda kukola. Muyina okubeera nga muteekako amaanyi gammwe ag'omunda. Kitegera, ebitanda bino mawanga ge muwangaali abatono nnyo ababimanyiiko, naye bangi batandise okubeera nga bazukuka eri enzijanjaba ez'amayengo era eza tekinologiya oyo ayamba okweyubula kw'omwana w'omuntu mu bwannamunigina. Abagalwa, social media zammwe ne TV wamu ne leediyo tebijajjatta mbeera yakwezza bujja, naye bijajjatta n'okupromotinga ebintu ebyokubeera nga buli kiseera mulyankuluzibwa n'okubeera nga mubeera mugula ebintu byabwe abo abayagala mubigule, era abo bye batuleetera okubeera nga batugamba nti tugenda kukaddiwa, titwetaaga ekintu kino okubeera nga okwekenkanyanya nti okulya ennyama nti kiri nomo mu bulamu. Naye byonna bino mpandiiso eziri olukwe eri obutaffaali bwaffe ne zituleetera okubeera nga tetutambulira mu kikula kyaffe eky'obwassooka, okuzukusibwa kwa muntu ng'omuntu. Akakiiko aka Galaxy n'obwa obuduumizi bwa Lubowa tebubasaba oba tebutusaba kubeera nga tubusinza, naye butusaba kubeera nga tuzuukuka. Tebwajja kubeera nga bujajjatta okubeera nga butubuulira omununuzi ajja, naye okubeera nga tufuna okutegeera n'okumanya. Ekittavvu ekituufu eky'amayengo tekigenda kubeera mu ggulu, kigenda kubeera mu nda yaffe, era y'enkyukakyuka eyo eyannamaddala. Yeffe batonzi b'ensi yaffe. Obeera ng'oyagala kuteekako ekitanda kino ekiwonya, kitandikira mu ndaayo. Olina okuyiga engeri y'okutereezaamu emmeeme eyo eyo eyateekebwamu empandiiso enkadde, n'odda bujja bumu wamu n'obulongo bwo, era n'olondawo ekitangaala. Efe akakiiko aka Galaxy nga tuli wamu n'obuduumizi Obwa Lubowa. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.